Ate mwatungo vude kumukulu Bobi Wine okubanga achalisa Jeno Yoweri. Ati buhabura Museveni akakanja. Ate chadachi waliwo abasajja abalala emekete abatandise okulumba zi police station. Nga abakulu bano basoka ne bakubaya abofisa babakubye. Olumatu ne bavawo ne mundu. Kumukutu oliko PROJOURN Media na gamba osoka ngano likinga video. Ate mwatune tubanga tuwe yongera yo Dubai, Qatar, Jordan, Saudi Arabia, Bahrain, Uganda, Kenya, Tanzania, tubagamba muli big nyo mwebali kubanga ate kumukutu kwe muli nsonga ziba za maulire ate mwatu maulire genkulete dege maulire agaba kulu abamanyidwa nga bamachete worldingi abasajja bagunmen banasajja bata abakwata emundu abasajja abomutawana omwerere balumbi akaungezi kegulo kusawa ngemu nechitundu polisi ye busiika ate mwatu ne basoka bajikolezako omuliro abantu bakowu ohinzo gamba Bobi Wine ye mukowu yeka na abantu abali mu struggle na yate waliwo abantu abomutawana omwerere ensibe tamanyi abatandise okola ebitategerekeka olwensonga nti bano mwatu batandise okulumba zi police station batukaone bakuba abantu obane bakuba abofisa abali ku duty amasasi olumalao ne bavaawo ne mundu ogezaako kubechi kamaso olumatu no juno no wuliro obuzibu atenga basose kulabula bantu ababadde mu kitundu echo ne bagamba nti saidi za wali ebusika ne bagamba nti munyuke mangu kubanga ensasage egenda kubeera wano ate mu mbeere yo kusinzira ku witness police post eno gye bakolezezaako omuliro ate mwatu kigambibwa okuba nti waliwo n'abasirikale abagezezaako okuresistinga nabo ne babakubira wa masasi bo bali mu mbeera mbi ababiri abasoose be bafudde kwegamba bonna toto yabadde y'abantu bana ababiri bafudde ababiri ate bo bali mu mbeera mbi nga bw'okiwulira era nga kigambibwa okuba nti okusinzira kwenanga nti grupu eno yabasajja abamukwata mundu abalumbye ne bakuba abapolisi ababadde ku duty ababiri abafiriddewo ababiri atenga motu bali mu ddwaliro bapocha kigambibwa okuba nti babadde bali musanvu era mu kubeera omusanvu abasatu bonna bavudde mu side ez'enjawulo ate ababiri ne wabaawo abava mu maaso ate omu nabanga yavudde mabega era ng'onoomu yabadde ayina ka pistol era nga kigambibwa okuba nti ako kapisto ke kaleetedde ddala obuzibu era yenna nga yavuddeyo na disclosing n'agamba nti yadde tebamanyi kigendererwa ky'abakulu bano lwaki baalumbye police post eyo naye nga bagezaako okubanga banoonyereza ne bagamba ate ekisinga okwewuunyisa kwe kuba nti batandise n'okubba emmundu wandibaawo oluko olutategeerekeka ng'abantu batandise okubaako engeri gye bafunamu ebyokulwanyisa olwo batandike okulumba tibuha bura nga naye ate mwatu na bujisimu fungize naye nga bino byonna speculations naye nga ekituufu kyekiri nti abasajja balumbye poliisi ne batta be basse ate ne bagenda ne mundu ku PROJOURN Media ffe tuba tukuwa updates ezigenda maaso mu ggwanga erya Uganda likinga commentinga era subscribinga.